Kwogera, manyi kuyimba, naye kuno kanewalirize era nsonga nange n'akagero kano wammanga. Samisa Kisemakula, kojja wange, twakola naye ebuwaata awo kyalo. Margaret Nabatanzi mukulu we yanzaala, naye maama ye yabanja era agalamidde buwaati. Naye nange nina ebizibu byenasanga nga tukula, sobola kubikola ki kumala gabisaako maaso. Semakula nona mbeerewo mu bbanga nga tubadde ffenna mu buli mbeera, era bwe twali tusoma waliwo ebyansomooza nga nze nga bwe ngenda ku ssomero ndwayo. Akati ye nga yasooka okukola ki okudda, naye nga embeera yo ogimanyi ey'okukula, abantu afumbanga ewabangawo ebinyeebwa. Kati ebinyeebwa ebyo nga bateekamu entula, akati bateekamu entula ezo. Simakola nga asooka okudda nga akwata entula ezo n'azijjamu. Tukira ekinyeebwa ekiwoza ekyeramba tege. Akati nagenda nga ndaba waliwo ebinnya, nengamba ekifi kyange kirazeewa? Akati nenzirayo nembuuza. Siraamu bintu byokuwayiriza bireke. Ani yava omuzingano gwa musiraamu? Mbadde neewaza okunyumya ebisazo kale nozikwata nozimpereka omusajja oyo. Emboozi tefunika ku Yakunyumya ekibabu kyewagwako balina senga emmere. Ekyo kinene. Kumpi kitandise kibaire. Byonna byonna Haruna byayogedde n'abaana abato ye yabikola, ate emizengi tagimazeeko. Amasanyalaze, ekirungi ffe twazaalibwa buwaati nga amasanyalaze gabaawo. Amasanyalaze bwe gabaako nga mulya omukono gwo gulina okwaluwa. Oba ebifu byennyama byaddukanga sipiidi yenkana kyokukula amasanyalaze gagenda okudda okusaako ettaala, oba ekifi ekyo tewakikumye toba nakyo. Naye ngaomukulu oyo yakola ki? Byonna byabadde ayogera Maama wayogera. Ye yakusookanga okudda okuva ku ssomero, kituufu, naye abadde akituusiza bwati kati ng'alina akakodyo. Bw'ayingira ng'abasooseewo takwata ku kintu kyonna, era buli kimu kiba Nga bwe kyabadde. Kati bw'oyingira bwoti oba bw'okyayajja mu uniform bwoti, yali ayogera ntono naye yabbangamu ebifu by'ennyama. Kakati ebifi bye baleseemu nga bamanyi biri munaana, ng'ebibiri bikola ki, naye akikola gwe omuyingidde mu buli ngeri. Bagamba munnamu yakomyewo dda, tanakola ki, kyabaddewo. Naye kakati olutuusa ekyo nekikola kitya? Ekifi nekibula. Ewaffe abazzukulu baali babaagala nnyo era nga tebasobya. Aye muzzukulu. Nga muzzukulu, muganda wange temumuwayiriza, muganda wange. Ate yalina omuze omulala ogutaagala kukola mirimu. Obunafu. Bwe mugamba nti mugenda ku luzzi, ng'agweri ng'asiita ebigere, yeefuula atategeera, ng'akyusa olulimi, ng'agamba, "Jjajja, omutwe kunnuka." Oba omutwe kunnuka kyeki? Paka kati mubuuza, omutwe kunnuka wategeeza naki? Olwo twakula tumanya mulwadde wa sickle cells, era nga tagenda ku luzzi, era nga talima akyabantu kubanga mulwadde waki. Mu bukulu bazaala watukongola wabita mubisi. Ekyo kirina yongere gamba nsonyiwa. Nsonyiwa. Tugamba Tweyanziza, so tujja